yonga tuvudeyo ochali ku Ugandan lifestyle amanya nze sega mulishid nga nkoze no mwa medical week nifusali hey. Gano kosi marunji gaba uwo mukuru Anton wa Mary arani wa Mary ono nga ye lawyer wa Nuup yomu ku baloya ba Nuup omuli Malende no mukuru eyo Segona so yomu ku baloya abalwanyizi b'eddembe nonno amawuli agavayo si marungi omwami ono olwokutaano yaddusibwa ebweru w'eggwanga mu ggwanga eri America awo mu Boston Medical Center n'aweebwa ekitanda n'ekiseera kinene asobodde okusuuka mukakatono era yaweereza obubaka ng'alaga nti embeera ya risiko egenda ekyukakyuka ku mulundi guno si butwa ng'abamu omugenda nga mubyogera nti akati oyo bamuwadde obutwa ate yakozebwa ati aa ono awere nemba na peptic ulcers ulcers ezo si nnungi ate ennaku zino zikyase nnyo ate ziruma nnyo omudalala alusa ne bamukaa tojja kulya matooke egalimu amasanda okuleka ng'ogozezza oba n'ogafumba nnyo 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 tojja kulya mu lumonde tojja kulya binyeebwa tojja bintu bingi nnyo n'ebintu ebyamasavu hawo ate zigenda zikula mu mpolampola naye nga mbutuufu ogaana otuna n'ogamba naye kati alusaz omuntu anaalyaki alekeki ne weesanga nti buli kintu kyalina okulya matabi kibiki babimuggyako ng'alina sigala nga alina kunywa mazzi kawunga kawunga mukene bintuntu weebityo ebirala nga kwegamba bijja muleetera obuzibu nalaba kuba kiro kinneewunyisa bw'ogenda mu ddwaliro bakugamba nti alusaz teziwona bwe bagamba alusaz teziwona gali mabwa gabeera ku kyenda ate mu abo bakulaga nti bw'olwala alusaz ziwona nti ffe tusobola okuwa eddagala ne likazagali amabwa ne wasigalawo enkovu kati awo nekiremwa okutegeerekeka naye kati nga bano abantu abaasomako ye tayinza kubeera mu oyo doyi doyi mbu ate kino ate kiri yayolekedde mu America asobole okufuna obujjanjabi era n'aweebwa ekitanda omwami ono awozezza emisango mingi nnyo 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 era nga gye buvuddeko baakamala n'okununula emmotoka ya Bobi Wine eyo etayitamu masasi yasobodde okubanga gavumenti egibaddiza mwami w'amaanyi nnyo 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 newakubadde nga principal era mu bubaka bwe yavuddeyo n'alaga nti abantu bonna oba abantu mwenna be baasiba ne babata n'abakyaliyo nti luno olutalo wadde babakutte tekitegeeza nti luwedde muyina gguma kino kye mulimu kibayambako okutuuka ku buwanguzi era nti mu luno olutalo mulimu abagenda okufiiramu mulimu abagenda okusibwa mulimu abagenda okuggyibwako ebyabwe naye nga mulina fokasinga ku kintu kimu kwambala ngule mumwenna abawagizi ba Nuup ndowooza mutegedde kati mwamulina lindi awala eri 2:26 ne tulaba kyekiddako kale ge mawulire agavaayo eyo omukulu Anthon wa Mary katukusabire osuuke obulwadde bukkakkane sinakindi buvuwo bwe kiba kisoboka osobole okudda e Uganda mwattu owolereze abantu bangi nnyo n'emisango mingi nnyo nawuddeko nti abantu ba Nuup bangi bakyalibyo ng'ovudde ku baana abaateebwa Eddy Mutwe Ali Bukeni Nubian Lee gwamanyiga Nubian Lee ne Dan Magic abala bakyaliyo so katukusabire osuuke okomewo ku butaka oyongere okkakkalabya emirimu gyo nsigadde nze Sega wa Mulishid ku lwa Ugandan lifestyle nga nkozi n'omwami Edgar Wickliffe Sally musibe bulungi mweraba